Nga tunasimbula musomo gwa leero, owulira bino, nzije nkubuulire. Okwokya ebipiira kwokka. Yafuba nnyo kibateekamu okwekalakaasa okusiba amakubo kwokka. Yesu okwo nakwo kuba kwekalakaasa. Era bwe muba munyigirizibwa tewali kye mbagaana mu kwekalakaasa. Naye kuno kwekalakaasa kwa democracy ky'oba olaba twakituumye protest vote. Kati muntagingire ka group ka Kisekka mukateeke wano, muntagingire taatambwa. Nze Dr. Shama Chameleone wa Revolution, nkiddamu yenze Chameleone wa Revolution, nze sibeera na kaleemu. Yes, sibeera na kaleemu. Waliwo gwe nalabye nga amapeesa agatunuzza mu Afulandani bw'ati, era nga munyiivu nnyo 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 olw'okubanga alina gwa defending, ate nga gwa defending apreachinga ekintu kikyamu. Okwekalakaasa tekuba kwa bipiira kwokka, okwekalakaasa tekuba kwa kuziba makubo gokka. Tuli mu kintu kye bayita democratic protest. Ogiwulidde? Okwekalakaasa kwa democracy kwe kutya kwe kuli kwe twogerako protest vote. Protest voting. Ekigambo kiri protest voting, not protest rioting. Biri bye mwogerako eby'ebipiira byabagambyeko awo ono bye yabamanyiiza. Ebintu bino babiyita rioting. Under international charters, international charters, rioting tekkirizibwa. Nkiddamu, rioting tekkirizibwa. Gwe wenna wenna awulira omuntu ng'akuvuga akujja ku kintu kye bayita protesting. Mark my words, ebintu biri bibiri byonna bisoundinga nga kye kimu, naye ekimu si kikyo, ekirala kye kikyo. Ife tulina ekintu kye tuyita protesting, kye tuyita rioting. Ekintu ekyo singa omuntu yenna yenna ajja n'akuzzaako emisango, ekintu ekyo kigwa mu UN Charter. Protesting or demonstrating mwekigwa mu UN Charter, mwekigwa. Okitegeera ekintu ekyo? Era ezo tuzibalanga crimes against humanity, zennyini ze twakwata mu 2021 ne tukola ki? Ne tuteekayo. Kati tools ze tukozesa mu protesting, esooka tulinayo civil disobedient, osobola okuzira, that is a tool. Tulina ekintu kye tuyita ekya mass rising, tukirina ekyo nakyo kikola. Okitegeera? Tulina ekintu kye tuyita boycotts, kyeziri. Okitegeera? So byonna byonna zino tools ezisangibwa muki? Mu democratic protests, oba ekyo kyabagamba okwekalakaasa okwa democracy. Naye twalonze strategy egenda kubeera uprising. Tool ki gye tugenda okukozesa mu uprising eno? Twagambye bagiyita manvuuli. Bagiyita ki? Bagiyita manvuuli. These are non violent protest. Ndowooza Afulanda kyeyabadde agezaako okutereeza omuntu omu, kyeyabadde agezaako okumutereeza, naye baalufudde luyombo. Okikira? Baalufudde luyombo. Naye nze kye neebaza Katonda kino nti revolution eno erina direction. Always omuntu ali ku kituufu aba atambula mu direction yemu ne revolution leader. Senga ebibiriiti bibadde bituufu, senga ebipiira bibadde bituufu, senga okuggala enguudo bibadde bituufu, mwandimulabye ng'abikola ki? Naye abagambye wabula abagambye, naye kyabadde ategeeza however, kitegeeza nti wadde bino byonna byonna mubirowoozaako era nga bituufu, naye ffe tebitukolera. Okitegeera? Tebitukolera ffe abaagala okwenunula nga tuyita mu kintu kyetuyita protest vote. Kakati olunaku olwaliro mbadde nsaba twawule. Omuntu yenna yenna atakkiriza mu protest vote oba atakkiriza mu kwekalakaasa kwa democracy, mbadde nkusaba weeyambuleko, weeyambuleko DP ya pulezidenti waffe akkiriza mu democratic protest vote. Sooka ogyeyambuleko dde ebbali vote. Kati gwe ona apreachinga byonna byonna by'oyagala, nkiddamu, onaaba opreachinze ebibyo ebitagwa eno mu docket yaffe, tetugenda kukunyega. Era wonalaba yakunyega, tuyite basiru. N'ekirala, erinnya lino osooka olyesonyiwe nalyo mukamwa, lyesonyiwe, toddamu kumwogerako. Yes, toddamu kumwogerako, toddamu kumuwabula, toddamu. Okigira? Neffe abagwa mu eno gundi eyani eyiye, ffe abakkiriza mu protest vote, abakkiriza mu kwekalakaasa okwa demokulasiya okutuweebwa demokulasiya. Nakugamba, democracy is an international charter, international charter, so si constitution ya Museveni. Wabula bino ebintu bino byabaleadingamu bino, enjawulo eyo eno riot. Waliyo n'ekintu kyetuyita anti-riot police. Muzimanyi anti-riot police eyekuba omugga eyo? Then tulinayo ne counter terrorism police. Counter terrorism police eyo tusooke tugireko, edealinga na butujju, naye tulinayo anti-riot police. Nti gwe lwaki abantu bano bakozesa nnyo ekigambo rioting? Ne wali njukira mu 2021, ndowooza mukijjukira bulungi, yagamba they were rioters, ba rioters babadde bariotinga. Kitegeeza ki? Internationally bamukkiriza okustopinga riots ne force yonna yonna gyayagadde. Ensonga lwaki waliyo zi anti-riot police gyeziri. Mu Uganda naye zirina, ne international gyeziri. So kitegeeza ki? Riots, they are not recognized. So twagala tumulumbe democratically. Tugenda kusitula peacefully, peacefully, nga tulina manvuuli. Kakati ebino ebya force, kuba mulina ekibuuzo ekyekisiru kyemutera okubuuza, kati fe batukuba tusirike? Nabira n'omusajja ng'atuwa example y'embalalawo ekyabadde. Kakati awo peaceful kijogira, peaceful kijonyumya? Omuntu akusika akuzanye mind game, akutwale mu bitoomi, gugamba anyambadde white, sijja genda mu bisooto. Kitegeeza ki? Gwogenda kukozesa bwongo oleme genda mu bisooto bye, kubanga ye gyayagala akutwale. Kitegeeza nti wona agenda mu bisooto, kali kazannyoke ak'ebisooto. Embizi wogirumba mu bisooto, ekuddugalizaayo, ekuddugaza. Kati gwe kiki olina okukola? Olina okubeera smart enough noga eno embizi ye kabaka w'okuzannyira mu bisooto. Kati nze kankole ki? Sijja kugenda mu bisooto nga wenyambadde white. Notabikola kino, otabigendamu. Naye naye kasita ogamba, nange kaŋŋende mu bisooto, olwokubanga eno embizi ensikiriza, nange ŋŋende mu bisooto, kaŋŋendeyo ngigobeyo mu bisooto, ogenda kuddugalirayo. So always we batuprovoking ebintu bino nga bikoleddwa, tulina okubeera smart ne tukozesa obwongo ne tugamba, ono atubala ki? Fe tuli mu ki? Always we refer to democracy. Buli kintu kyonna kyonna kyoyagala, buli solution gyoyagala, ogenda mu democracy noga ebintu bino bikolebwa bitya. Then womala, wekibanga kigaanye, osobola okutunulira revolution leader n'omutunulira n'omugamba agamba ki. Wabula muve mu excitement ze muliko wano okutandika okutambuzanga bistrategy ebyekisiru. Nkiddamu, ebyo bistrategy. Bannange, nze bampita Shama. Shama, ndi loyal ku revolution. Nyimirira n'oyo yenna yenna ali ku side entuufu eya revolution, oyo ye nja kuyimirira naye. Ate nze ekimpisa Kamiliyoni wano, nze sirina side. Omuntu ayogera amazima gwembeera naye. Era nange nabagamba, newenkola ekikyamu munkube kunzijawo, kubanga nze Shama nsobola okwonoona ekintu ekinene buli Munnayuganda bwe yeetaaga. Nze just muntu ogwo. Empeke y'omunnyo ebeeremu bweti, wogisuula mugundi mumata bwe bati gafa. Empeke egi emu esobola okwonoona esepiki y'amata, naye nga esepiki y'amata eno egenda kubeezawo abantu nga 100, naye empeke emu egenda kukola ki? Egenda gita. Kati olaba ono omwana ow'ekyejo ng'akwata empeke eno agiteeka mu mata, mugambeko, mugambeko. Kati mwe ba diehard, imwe imwe mmwe mwe muwaganyaza abantu wano n'abeefuula nti muyingirira entalo ne mulwana entalo ezitali zammwe, imwe tujja kufaafaagana nammwe. Ewingi gye tuliko bagita information warfare. W'oleeta information enkyamu, revolution erina avenue egi fight. Kiddamu, revolution teyinaayo gundi option endala kulwana. You are either with us or not with us. W'oleeta information ng'ekuba kyaffe, nze kinkakatako okugjayo n'ag'omu buto, kinkakatako okukuwemula, kinkakatako okukuliisa buli kyenjagadde na buli kimu. However, nga wendi minisita addako wa foreign affairs, nzanyisa nnyo diplomacy. Kati mwe tuba tusomesa abantu abamu, olwokubanga mwe mwaguba emitwe gyammwe bagiyingiramu ne bayingizaamu kasasiro, kati namwe mulowooza nti kasasiro ono ye mutuufu. Okitegeera? Naye always refer to the revolution. Olidde wabanga okkiriza mu revolution, naye nga oba okkiririza muntu buloga bubuloga nga nze, nga gukkiririza mu Shama, then gwe oli musiru. Gwe wenna wenna agoberera Shama nti mu revolution eno ngoberera Shama, oli musiru, kubanga nange ngoberera revolution, era nze nkulembeddwa revolution leader. Kakati gwe oneekwatako otya? Ate nga nze nsobola okuyimirira wano along the way ne bantega wali kabando, ne bantegayo 500, neŋŋenda nembisuna, then nentandika information ng'ebuzaabuza information yonna. Revolution leader is always right, abeera right kubanga ye leader. Okitegeera? Ye leader. Naye ate ffe tulina ono omwetowaza atugamba nti nange nemundaba nga nkyama, muŋŋambeko. Kakati mwe mulowooza lwaki abantu abamu wano tebalina kugambwako? Mbwe era olumugambako, gweosonyiwe gundi, weesonyi bakulu. Teri gwe tutagenda kugambako wano, tewali, tewali. So muganda wange yeekolera, obanga okkiriza mu Robert Kyagulanyi Ssentamu nga byayogera byebyo tubadde tusaba, senga kale kale, just in case senga obadde okisobola, ekyakisajja kikulu, wandikoledde Afulandani apology. Naye regardless, we move. Just tereza mu information yo, olekerengaawo n'okudefendinga omuntu ng'akoze ekikyamu. Ekikyamu kikyamu. Kiddamu, ekikyamu kibeera kikyamu, era akoze ekikyamu totusuubira kukusinikira, tusuubira okukwambalira. Ekyo kyo nkikubulya, tusuubire okukwambalira. We tuba tugamba nani violent, okugjako ng'ozze n'otugamba nze siriwa People Power, siriwa NUP, ntandise ekyange, ekyange kiri violent. Naye for as long as okozesa ekifaananyi ky'omukulembeze gwe bayita Robert Kyagulanyi Ssentamu, nga statement zayogera ze ziri zenkuzanyidde wali emabega, nga gweotuleetera statement ndala, mimi na wewe tutakufa kesho. Kitegeera? Tutakufa, kubanga eno revolution kufa nakuwona, efiiridde mu bantu bangi. So tetugenda kukkiriza muntu kubuzaabuza. Tusaba ffenna tubeere ne direction emu. We are guided by the revolution, led by the His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu, the revolutionary leader. Kyekyo, it is him or no one else. For God.